mu program ya fe eyaita ku Sunday wedde twala babagala na Jamil ne Nadia nga betwalira obufumbo obutukuvu. Ate oluvannyuma ne tulaba mwana muwala Teo Nakasinga yanjula serulungi we Dennis Kibuuka mu bazadde be wali Entebbe. Kati nate olwaleero tukuletedde nannyini Smile Lilian Nakabuye nga yanjula omwagalwa we Robert Mowesi. Naye nga tugenda kusookera Mityana Baseguye gye baatuwalidde obufumbo obutukuvu. Nkujjukiza nti aba Radiant be bokka abamanyi ebika by'ebizigo ebisobola enviiri zo betanire bulijjo bajja kuyamba. Ate tulina ne Hajat Nolumpungu ng'ono ye mukugu yekka mu ggomesiza emikolo mu bika byonna era ku mitendera gyonna. Abagole mumwetanire nnyo kubanga yamanyisha mwetaaga. Kati nno katugende butereevu mu disitulikiti ya Mityana era nga tugenda ku mbaga wano wokka ku Bukedde TV. Abagole bano mwe bagenda okugattibwa ekulembeddwamu Reverend Wekyenda Mityana Diocese Bishop Right Reverend Dr. Anton Ziwa ng'onayambiddwako bannaddiini abalala. Bannakibiina Mityana tuweeramusa nti abasseekimu tulutunawo. Wenna abagenyi baffe, abagenyi b'abagole tubaaniriza nnyo mu kathedro ya Kiyinda Mityana Diocese wano e Kiyinda. Mwebale nnyo okujja. Basaba ffenna mu ssanyu ery'ensuso twanirize abagole baffe. Era mu ssanyu ery'ensuso tusaba twanirize kitaffe omwepiskoopi Masumba wa Kiyinda Mityana Diocese, the Right Reverend Dr. Joseph Anthony Ziwa. Mulinya ya pati n'ebyamaana n'ebyamwoyo mutuukirivu. Ennima ya Mukama waffe Yesu Kristo, okwagala kwa Katonda n'okussa ekimu kwa mwoyo mutuukirivu bibeere nammwe mwenna. Tukuŋŋaanye olunaku lwaleero mu kadde kano okubeerawo ng'abajulizi Evaristo ne Florence bakuwa ebyakaano eby'okufuna esakramentu ey'amatirimonyo. Ng'evangeri bwe gy'okutubuulira, Katonda ky'amaze okugatta omuntu aleme okukigatulula. Mu misa eno tusabira Evaristo ne Florence obweyamu obwo babukuumire ddala obulamu bwabwe bwonna. Tusabira amaka gaabwe naffe ffenna abakuŋŋaanidde wano twesabire okussa ekitiibwa mu bufumbo bwa Katonda ye yabussaawo. Evaristo ne Florence, munsi wano mu lutikko mu kereziya eno olwaleero mwagala omubaka w'ekereziya n'ekibiina kyonna kibeerewo nga Katonda asiba okwagala kwammwe okutunyweza obutalikaamu kasakala. Mwamala dde okukuzibwa mu sakramentu y'abatisimu. Awo nno njala okwagala kuno
Yusikie nini okwaga na kwa mwe. Yana kuo mkisa ni kufuka kumefu. Ulesaka na kili ya matumunyo ni mkendo kufuna. Okwaga na kwa mwe, kia kuila kwa amanyi. Uyomasu ole okunyele la kumunde na kuzuna. Gakila yona ufungo ni umakaza. Kedaka na kili ya mwe, mkina tusoko kulikuwa kama nukula. Evaristo Nevzorovensia wa Katonda Mumusabati. Mbole yungere kuma. Abazadde n'abagole bano. Namwe mwenna abagwana. Mukiriza abagole bano bafumbiriganwe. Evaristo ne Florence, tewali abawaliriza kufumbiriganwa obufumbo bwesimidde mwekka ku bwammwe. Mwetegese okutaswaza bufumbo nga mwagalana. Yanga mwuma samu nifti kwa kubrabwa mwogo napsh. Kwete gisi. Yesaka la mentu nilo ye mugi ndo kufuna tiliba wande mayoka. Liba chikano mkuku. Nikia kano chimukuba kakano. Chakusi, chabra mwogo mwogo napusa kufa. Mwosanyo ni mwunaku. Mwugaka ni mwugwafu. Mwulamu ni mwugwati. Mwuvuka ni mwukadi. Omugugu mukiriza okugwetika. Tugukiriza asitemye mama Katonda wa. Tugukiriza asitemye Katonda wa. Nkujukiza nti obuvunaanyizibwa bw'omukompo viira ddala ku lunaku omwana omuwala lwasalawo kuleeta mu nembakaddebe ate ne ku lunaku lw'embaga ne tumulaba ng'awaayo mwannyina mu butongole ku lw'abazaddebe. Mu linnya ly'abazadde Florence omukwase munne Evaristo kwelyerondedde. Oko osomanyazono mukumenga yakumenga linnya lya Chef Katonda nabalezi okufuna kyuka mweno kati. Nze Evaristo Sebuya nakwe Florence obere mukyala wange kulaganya okunywererako mu bulungi ne bubi mu bugagga ne bwavu mu bulwadde ne mbulamu era nkulaganya okukussaamu ekitiibwa ennaku zonna ez'obulamu bwange. Akabonero akobumu. Ayi Katonda ili kigambo ekitukuza byonna. Empeta zino abagole zibakutte ziba omukisa. Banabagattibwa mu kifumbo obutukuvu zibajjukizenga ekiragaano kino kikulu kye bakubye. Era zibabeerere bulijjo akabonero ak'omukwano
obutasiriringirira tukikusaba nga tuyita mu Yesu Kristo Mukama waffe. Nange Florence, kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako okutuuka okufa mu linnya lya Padiri n'Omwana n'Omwoyo Mutukuvu. Nange Evaristo Sebia, kunaanika empeta eno otegeere nti nkwagala era nja kunywererako Kristo okufa lwe kulitwala okufa. Matrimonio lye sacramento ettukuvu buli muntu omukkiriza naddala mu bannaffe bano abakatuliki yeegomba okufuna, era nga w'olabira bano ababiri bano baamaze dda okufuuka omwami n'omukyala. Seeguya ngesanyu mingi nnyo okulangirira Evaristo Sebia kumbadde mumanyi bwe mutyo, ne Florence Nakaweesi mubadde mumanyi bwe mutyo, kati bali omwami n'omukyala Sebia. Two hearts can come together and love can last forever. But now that I have found you, I believe that a miracle has come. When God sends a perfect one, now gone are all my questions.